Abakungu bano abakulembeddwa Minisita w'ensonga za Southern Korea ez'omunda Chong Jong Soup balambula ettendekero eryatuumibwa National Farmers Leadership Center ne bagamba nti omutindo ogubayitadde gwa kuyamba Bannayuganda okukuuka mu by'obulimi n'obulunzi. Minisita wa Korea Chong Chong Soup ategeeza nti ekizibu ekyakumidde Africa mu bwavu be bannansi okutaba na mirimu nga kati essira Korea yitadde ku kyakulaba nga Bannayuganda basobola okwenyigira mu by'obulimi n'obulunzi nga baboogiwaza basobole okuganyulwa mu bye bakola. I'm pretty sure that leaders educated here will go out and reach out to people so that they can increase the income level of the communities. And I'm pretty sure this center will grow as a very profitable place. Minisita wa Korea yabadde awerekeddwako omubaka w'ensi eyo mu Uganda Kang Yonghwa ategeeza nti ensimbi ze batadde mu ttendekero lino bamativu nti lyakuteekawo enkyukakyuka mu bulamu bw'Abannayuganda singa gavumenti ewa omukisa buli muntu yenna okujja wano okwongera okubangulwa mu nnima ey'omulembe omu n'obulunzi. Ye misaba kuno avunaanyizibwa ku by'obulimi, ebisolo wamu n'obuvubi Ereese Kyanayandi yabadde omusale mu kulambu z'abakungu bano ba Korea mulimu muno nga gutuuse akasizza nti Bannayuganda bakuganyulwa mu bibala bya Korea. Wabula nasaba gavumenti ya Korea okwongera kudukira gavumenti ya Uganda kubanga obutavu kyali bungi ddala. Is intended to transform and work on the mindset of our people so that the farmers who will be trained here will be able to go out on their own and realize money. Our government has set a target of at least each homestead earning at least 20 million Uganda shillings, which is worth about almost 8,000 US dollars. Bo abatuuze naddala bitundu kino basanyukidde gavumenti ya Korea okuteeka ssente mu by'obulimi wano mu Uganda ne balaga essuubi ery'okuleetawo enkyukakyuka mu bulamu bwabwe naddala nga basindikiriza obwavu. Nsanyufu nnyo olw'ensonga mu kitundu kyaffe okubeera mu essomero nga lino erya waggulu erigenda okukwata ku baana baffe naffe tube bulungi kubanga abaana baffe bajja kufuna emirimu bafune ssente naffe abazadde tweyagale. N'abaana baffe abavubuka abali muno mu byalo basobola okufuna emirimu mu ssomero wano ne bawona okutaayaaya abatalina kye bakola.